Anze byo mwana okusoma tata chimbo. Ebitibi kamena. Dinesomere yafere twafuna. Bwenkola nti nganta ye itano. Nganta ayo mutwalo awo yasoma mwezi. Ba mweza. Mweza awo nayongera ye itano kabiri. Nalaza. Ateze nno kye nakola. Namugira yo ddala. Okwate ttaano ze nanywa. Okwate ttaano ze nakola mu ebyangu obo mutwalo atagende bwe bazza. Akakavuyo mwaba kasobola obo butumbavu nze sibutuukako. Ali wakatu. Tata chimbo omwana ojja mukonya omwana ajja kufuuka kireresi. Mukonya yegwe. Omwana yegwa mukonya. Lwaki gwa mukonya? Okubanga agenda ne babugumya ako katono nadda. Ne babugumya ako katono yadda bwe bwasa mu bwali. Bakoba endale singa endale singa zero. Tobitugamba mwe byemu singa zero. Yange njagalebelele ddala zero. Nga ntufu nga tewali ajja kuyomba. Tetechana cho jja tuonya abo nya kuiba miyembe jaife kuno kuchalo no mulimo. Soko lindeko kugamba emirembe ku wako kuchalo chino chichi chenda mama chiri wabi no bya tata chimba wawe so wa mwino tio so so gara kutanja gali zala bala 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 chunula wali ola bechana ebe bya bulido wan we na wano wane bya byafuka bya bulido daily daily things bya bulijo no bangoli ne situ tufana na chicho kuti no tangaje tata luta Leka nawe. Banange oyagala ki? Iwonko banange. Oyagala nte ntintera awe mbera. Tata luta tugenda kuwangala. Tugenda kufuka ba mukwano ogwo mugundu. Tuso omukago. Tufuse ba Luganda abanywanya abasembera yo ddala. Choko be bintu ebyo. Nga maluta atampuli. Ebintu ebyo wena bikokolera. Gwino no malo binkolera. Enaku yewedde. Tuwala kati otero kwewola. Togenda kudda mu kwewola. Omwana nga mu yitirivu. Nyapo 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 nyapo. Ayi wesirikire. Wesirikire. Sokai teo. Ya basimbo nga wembaire ndi kukoba. Ebya fees. Ebyonze nabimala. Wabimala. Munage nage embira byo wabimala. Ebintu bya. Bimale bibi. Kati bikwata kugwe mbere tabuse. Biba bya ife. Bibera bya bya mwe. Kukobeire. Otukobeire. Kandi. Mwatu chekiru ndi kugwamu. Uba we malamu kwezi omusada. Nakusigalanga musada. Tomola gainu ti. Mera nchari katigira. Giranto situketa mpulida yo. Chemi, shintoti na chobo wachiwa ini. Ogina kuchige mampola mpola buti. Ate, mintu ebyo kwewe zao kuwa angatiri. Kwefana awe vyo kugeme mpola gira gugire umutu. Buti oli serious da baba datia nawe tata ruta gira nawe omuntu ugiro omuntu nawe tata chemwe atikuba nawe ku ngoli serious nawe jabo byo bugundi gira uchichi buti ya chane tineje ebyana ebyo binda mu akantu akachi oli mtu okakunti na mukwa ati muno olo omuntu ensonga de akoba ayenda ku bangombe maganye mbera ayaba ayenda wa mulekera yoku Samsung. Samusingi. Atete, tewasoze kujogera. Omanyi abana ba essente zange. Gwe, echo yogiranga bwogezi atoku muko ba Samusingi. Eshiku nayo wetolola nnyo. Ziva wala gwe zizo ziteko okumpi. Obadozi ina. Abayi byo basobola. Omumwa okulinga lugabiro yagala kumba. Abayi byo basobola. Ebiki byensobola. Abayi bi. Mbasobola. Omuzobala kona. Ne baka wala oteka mwanda we. Olali eranga aliko endodi kutwala kwa mara kutema kunkende. Katigira. Gira ole to muntu yanguya. Oyo dapisti. Dapisti. Fastik. Katashimbo aba siri yasi wena. Oyo omwana oli kubona ni tous blasi yonka yakolesa tia kumebiri abana basimbulira musente ditegereke kedi ni amakulu muweka na kamiu aho ni genda genda tandikira genda tani oyoge na kusituka na uli kumukumudwa kata chimbo nenda besiri yasi kata chimbo wa oyidi abana abo bende omuntu nga wakola nakuram tendo nswazi omwana akobende ateka bine wantera omuntu olutuke rapi pirabo pipire nyome kanze nyome katata luta tomanyi rashimbo tanswazi ena jebuli ena jeriwo bulira byabuze byena jiye kubadde kijone chikata che chigere sajja nako gulinga echanzi chababi tatashimbo nenda ndeto omuntu nenda omugemagani bulunji tenda kunswaza towera likirira tata luta tewela likirira. gira mwati. Omulaba amenye kogamba ali mwama gezi.
Lete vitu mwemune medo viku asaganya, tutubie kwa asaganya ilisi. Chiche jesu. Wani. Ojile wambi takuwale, wawa unayirokuna musa kungo, muntu guwe jidimuino uwa munda. Eh? Siba la musuza. Tumisa era tichimatiza, uti muntu guwe jidinga mwino. Nza hindi dinti oka alimu ni hivu vile vya ule. Kupate ya galankula musini. Like omuntu gwoidiwe na mwino owo mundawa kugamba bwambo nanga nino omuntu gwendi naiwa kugamba walaga nti waliwe ensonga etambula hayi bibire biwaniga akoba nsoniwa ebyo mera echeseye tichi kuluti tichi twabula nali nzira sawe iyo ate naenda bwe kwinongolanga nti nzira mukasente ope ngotegera ayira bwe mbanina ndeta Samsung okutolawo bibire byana nabyo okuniga bichi bichi ah Kuti soko gemenga yeche vidi shino. Soko gemenga yeche vidi shino. Bambi chituare, bambi, please. Please, katonaye. Katonaye gemanga kuzino. Ndai nda kule ete dindi. Ishe Jessica. Itanzidi zida sente, baby. Ito zida sente. Kala sowala zida sente. Na ina gambe. Echo shida kuwa. Kuti mpeda ano. Nda kubanga nkola shingante lezembe la nyanu. Ayinga nkawe nakukuba. Nikuenda nkuto ungoze. Ofuke mchala. Bembaga. Bwebe wo tobulisa obo yogera ngenda kola kino ngenda kola kino zentuka nengamba bane. Aze nanti mbaone buzanti ebembaga wabikiriza uyukiriza nku kubembage ente kata kanta ni kodi kola. Kati wali wa mukaza atasobola kukiriza mbaga. Embaga ojenda. Kale. Abo ti just oidi biene nda kuwe ti babinji. Eh? Siene nda just chinala chumka. Olikuwa na mama amiola ata inwale. Oyo is my father. Hey. Chobo namba ile nenda like tiboidi wale otula museku nga muntu atira mukobi na mbo na ile ngeri yo habata kama ngira chiba chenko ze chiba de chino njokwa sobola kuveri ne malaga mpumi ah ile ati chimati za bulungi kuti ndi kwenda kuona obona nga bwali wali era amazi omu kwabanti ah oyo omuntu tulina mu ngeri ino okwidera nkokobe nti oje yo bambi onambi ofukamire omula museku that is all kastofukamire omula museku chiba chimala Hii, katichoba doga mbunzi jeri yungu kukuta. Toma nyicho yombasi ina musembele la siko la chitu. Chitu ufayo hidi ya baba mzei uti ya mzei ya vile mchalu. Baba nento ndo ni nji. Just kumula musa wako vila muse. Tata, omuntu no yo. Back. Sasa sokula basse. Oba. Kale munange. Era desebo. Era. Osibyo chano. Intyo sina byensibye mu omoyo nga gunnuma, omutima nga gunnuma, ebirowoozo nga bidduka byesomba, nze na sitetegeera, nsula situdde, nsula nkukunadde, nsula njayana, nsula ntuuyana, nsula mbuguma, empewo enfuuwa. Ebyo bingi munnange. Mwangi? Ab'omukyalo balesootya. Mukyalo? I want to go to the house. What is it? I want to go to the house. Kubera yeno mpola. Mwe bali kubera na mpisa. Nange. Sera che chiba chita natu ka kuganti oba mna ate tugende ko tuchale. Nei munai atenda kana tala bita. Tata bita wanye bitu. Yo na bikuga kakatu kwa kati omu emi twa bikubulide mu ali kubulide mu. Munanga bingambi. Emi twa buli bulungi ne mukiriziganya mukiriziganyiza bulungi.
Kiri gigatu, kiri ganizaro asonga, mnange, chesti wateya tayagala. Era tweyanziza nnyo banaye mwebale kunzikiririzaamu manyena ne ngamba mukama katondo oba tendijjawa omukugamba wembavaamu sisobola kubatuuse na ngalonswazi ne ngamba kabira eno mukama gye yandeetera kuba bannange omuntu okuvayo na gamba nze njagala kutongola obeerenga yeggwa omubbi nafusi omusoka gwagamba omulala era munnange neyo bakatebe kati munnange Kakati, so Gilag, Jogama, be the young way with you. Munangi, Kirizabu, Kirizango, Gano, Gana, Chi, oh, you gone, it's yoga. Ogamba, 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 Ogamba,